Tugenzeko mu ndobeso, katulabe munnaffe ono yagamba atya. Hello. Gyebale nnyabo. Kale bambi naawe gyebale. Nze bampita Mukunja wa Beat FM wano mu ndobeso. Wampeereza ka message oba wiiki ewedde oba eri sikyajjukira. Ese. Wampeereza ka message n'oŋŋamba nti oyagala kkubireko. Amannya gange Prosi Ssebo Mukunja. Bakuyita ani? Prosi. Prosi, aha. Ssebo kaakati. Prosi ani? Nakamya. Prosi Nakamya, aha. Mukunja. Wangi? Nina obuzibu, nina ebizibu. Aha. Nagenda nenfuna abasajja. Aha. Omupasita. Aha. Omulala mwana asomera akyasoma. Aha. Omulala businessman kale nga bw'omanyi. Ng'omupasita ono w'abalokole? Pasita w'abalokole era. Yeah, naye musigazi gwe naawe weetiba. Kaakati. Naye Mukunja mutuufu kaakati nafunamuko obuzibu. Kati bwe nabafuna kale nasooka ne mbeera mu mbeera nnungi. Nga nfunira buli wamu, pasita n'ampaayoko. Nalina ne boyfriend oyo asomanga naye ampaayoko. N'omwami omulala nga ampaayoko ku ssente naye nafuna nze nfuna okusoomoozebwa kungi. Kaakati gwe ky'oyagala okuŋŋamba nti wali ofunye baakufunamu ssente? Ate nali nfuna baaki, era nali nfunye baakufunamu ssente. Aha. Kaakati oluvannyuma ennyo ennyo manyi oba waliwo omuntu eyankola ekibi mu nkoko. Omulala pasita, omulala mwana muto akyasoma. Omulala ndaba tabiriiko abeera bbize. Naye kaakati najja nenfuna ebintu ebinumbagana, ebinkuba, amayembe gankuba, ne ndeekaana ku kyalo. Mayembe gankuba ne ndeekaana ku kyalo. Bambi. Newema neebase, ekintu kijja ne kintugaana, ne kinkozesa ng'omusajja, ne nzuukuka nga ndeekaana nnyo nnyo nnyo. Mukunja mutuufu ndi mu mbeera mbi, simanyi oba kiki ekyabaawo. Kaakati kyembuuza tokaaba, kyembuuza. Kaakati gwe ekintu ekikozesa okiraba kijja nga muntu, kisolo, kiki? Kikika nga kiringa muntu. Egamba bijja bya njawulo oba kijja kye kimu nga kifaanagana? Kijja kye kimu. Naye nga tekisooka kuntuga. Ate olumala n'ekinkaka ne kiba ng'ekinkaka okunkozesa. Kati olwo ne nzuukuka ne ndwanagana nakyo. Sorry. Otambuddeko? Tambuddeko ko. Ne baŋŋamba nti waliwo omwamusajja eyakinkola. Kati gwe ono gwe wampeereza gwe yagala tulobese? Laba oba yeye. Nange mwetondere ndabe nga nva mu buzibu kubanga nsula bubi. Nentuula paka ku makya kubanga sikyasobola kuddamu kwebaka. Ntuufu ndi mu mbeera mbi mukwano. Ye kati ono ennamba y'ono gwe wampeereza bamuyita ani? Bamuyita Edison. Edison. Oba nina kye namusobya mwetondere nsobola okudda mu mbeera ntereere. Kale beerako ku ssimu tovaako. Mpozi gwani? Halo? Mpozi gwani? Nze Prosi. Prosi ani? Nakamya. Halo? Mwana wange Edison. Halo? Edison. Nkuwulira bulungi ssebo. Kakati Edison. MZ. Nze ndi musawo Muganda. Oli musawo Muganda oba? Ndi musawo Muganda, ndi eno sayidi ze Mubende. Ssebo. Naye nga bwe ntunula wano bwe nti mu bajjajja bwe nnyenyamu bwe nti mu nsaasi wano. Ssebo. Kindaga nti gwe Edison kubanga n'ekifaananyi kyo nkiraba. Ssebo. Kakati omuwala Prosi Nakamya omumanyi? Prosi Nakamya yagambye waawa. Aze simubuuza gy'abeera naye ye mulwadde wange gwe nkolako era ngenda kuddayo kumulaba nkya olw'ensonga yazze Ne mbaako bye mutuma, naye bwe nnyenyamuuko wano bindaga gwe obikola. Naye lwaki tomusonyiwa ne tulefuna engeri gye tumutaasaamu? Kati obuzibu nze muntabula abasawo, nga bw'ogambye nti oli musawo. Kati Prosi bwe yazunze ennyo ennyo ennyo, ye n'alaba ng'alina kujjaawo. Aha, omanyi ssebo. Anti kakati kindaga nti gwe olina kye wamukola, naye ng'ate era n'okumuvumula gwe olina okumuvumula. Ah, leka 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 leka, ekintu kye yankola kiyinza ddala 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 ddala, era n'ebyo bwalivudde ne ku ssimu yange. Anti labayo tuteese. No, ekintu kye yakola, omuntu n'omuweerera okuva mu P7 paka watuuse okusoma, paka n'amalako ebbanga lyonna lyonna nga nze muliisa, nze musomesa, paka emisomo gye kumala. Sisobola, sisobola, sisobola ssebo. Anti kakati kiki buzibu ki obwagwawo? Muweeredde okumala emyaka 6 nga nze muliisa, nze musuza, kale nga fine mutwala nga mukyala wange, kuba namufuna akyali muto. Ne muweerera okuva mu S1 paka mu siniya ya 6, n'agenda ku koosi nga siyinza na kuyinza, siyinza, sirina kye nteesa naawe. Walibadde omusonyiwa? Ah, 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 leka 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 leka, siyinza kuteesa na Prosi ku kintu kye yakola, kuba ne mu budde buno bwenjogerera simanyi gy'ali. Ebyo byonna olwamala okubaawo, asomye amazeeko, ntuuse we nalibadde nsiibira naye simulabako. Kati ate yaddukira eyo, sisobolera ddala kumuyamba ku kintu kye yankola, nawunzika nga afunyemu musajja mulala. Sisobolera ddala, kubanga naye n'obudde bwange bungi nnyo, sente zange ne bwe kinaba kiganye wange nja kutambula paka kizeeri. Naye bannange osunguwadde nnyo mukulu. No, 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 ne bw'oba gwe, naye noono obudde bwange bungi nnyo, sente zange bumanyi ez'ekivubuka. Anti kakati labayo Genda sebo, kufaanana abasajja sebo, balala. Sooka olabe kati ogwo ojja kulowooza nti gwe mumanyi wekka, naye naffe abasobola okutuusaako ekizibu weetuli. Tosobola kuntuusaako kizibu, bw'oba ng'okintuusaako ne Katonda aba alaba nti ndi mutuufu, naye nze ku kye nakola ekizibu okukituusa ku Prosi. Nze mbadde mmanyi alya nakasasiro nga mulalu baddanga yennyini, ate njagala abonebone nnyo. Nakamya yogerako naye wuuyo. Ah, watomumpa namumpa, sirina kye njogera naye. Eddie. Ah, sirina kye njogera naawe, sirina kye njogera naawe, ebintu bye wansasula. Nsaba kunsonyiwa, Eddie. Tewali, tewali nabyokaba, obwo obuziga bwa kirogo olina nakukolesa. Nsaba kunsonyiwa mukwano, oba oyagala No, tutwale. siyinza, siyinza. Kujanjaala. Siyinza. Nkwegayiridde Mbuulire, mukwano. obeera ludda wa? Mpulira mbu wafumbirwa, olina abasajja balala. Mbeera eno mukwano, naye emirembe gyantabukako baby, nsonyiwa mukwano. Bwange obwekinaku, obudde nomuzika nga ogenzi n'abasajja balala, kati ate Naye olaba simanyi. nga nze nsinze nti ekyamaanyi ogenze ku basawo. Eddie, nsaba kunsonyiwa mu butuufu, nali simanyi. Nsaba kunsonyiwa, bwali buto bwe bwali bunsumbuwa, naye kati nakula. Ogamba nti oyinza okudda ewange? Naye nsobola okudda mukwano, Eddie. Wangi. Nsaba kunsonyiwa ebyatuukawo byonna mukwano, naye simanyi, bwali buto. Bwali buto, naye sijja kusonyiwa. Naye mbutuufu ndi mu mbeera mbi baby, bwe mba nina kye nakukola nsonyiwa, oba kuzaala nja kujja tuzaale baby. Ah, si gwe omuzadde wekka mukyala azaala mu Uganda, nsobola okufuna omuwala omulala asobola okunzaalira. Mukwano, bwa sente zo zonna kanzinoonya ezitasembeddwa. Onampa sente mbeka omanyiza okubala? Oyinza okubala sente z'olidde nzewayonoona nti ozinziriza ebyo byonna temuli, siyinza. Nja kusasula mukwano baby, tofaayo, nkwegayiridde, naye nzira mu mbeera. Sente zoyagala okunzibalira mmeka? Nsonyiwa. Ate ekyo kyenakola si kyekyali kirina okutuukako, nze ndajagala ogw'eddalu, okyabonaabona nnyo. Eddie. Eddie. Wangi. Tokabya bwoto nawe mukazi, nze mukunja wa Beat FM mu ndobeso, mbadde nkusaba omusonyiwe. Sebo mukunja, gwatwala mukazi wange. Ah, ah, sooka olinde, sinze. Gwatwala mukyala wange. Mukola ku radio kutwala abakyala baffe kubasigula nga tumaze obonera zaffe n'obudde, gwolina mukyala wange. Sinze nkugambye sinze mulina, sinze nina mukazi wo, nkusaba busabi omusonyiwe. Bw'obanga mukunja gwolina mukazi wange, akati ngenda kutoba naawe paka. Aa, sinze mulina naawe, kati otoba nange kuki? Ojja kutuuka otambulira ebigere ng'envunza zikulidde. Ani nawe kugambye si nze nina mukazi wo, si nze mulina. Kakati nze Eddy, Eddy ni bannange omusajja Toggwa. Si nze nina. Kati gwelinda nvunzaazo mweteekawo nne. Nagula ebikwanso. Eh, batundule. Batundule. Ove mabebbere.